عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Umakago mbubaka wa Gomba West County mu Parliament Rubina Gweme Rwakoji na umami we Samu Rwakoji agasangibwa ku kyalo Bugula mu maddu e Gomba. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shaban Galabuza yaniriziddwa wakati mu kuteme empenda engeri enkola y'obusiraamu gyenaanywezebwamu e Gomba. Samu Rwakoji yaliko mubaka we Remi agasemba bule mu Parliament. Ate ngera yaliko ne Sabamadisi w'akakiiko k'ebyokulonda bw'abaddawo obubaka bwe. Alaze nti tewali mbeera esobola kubayawulayawula mu buweereza newankubadde tebakwatagana mu nzikiriza. Nina abantu n'amadini fena tuli omuntu. The destination is one. And bw'otegeera nga bwe mutegeera obusiraamu n'ategeera obukatuliki n'obuprotestant, teri kintu abasiraamu kye bagaana abakristaayo kye bakkiriza mu Bayibuli. N'olwekyo tuli omu enzikiriza ye gyetwawula naye tesaanye kutwawula mutima. Ayongeddeko nga bwe waliwo obwetaavu bw'okwongera okunnyikiza eddiini y'ekiyisiraamu mu Gomba, naddala ey'obugwanjuba mu kaseera kano nga tebannayambibwako kuzimba mizikiti gimala kubeera nga kyakulabirako. Nga bw'otambudde tolabye mizikiti mingi mu kitundu kyaffe. Manyi nti nno waliwo organizations ezizimba emizikiti. Nandikusabye omuzikiti gwe Bugula wano. Tusobola okugamba nti nno abasiraamu babadde nga si bangi nnyo mu kitundu muno. Maybe that is the reason why they are not very many people. Nti tebalina we basinziza, tebalina we bagenda, tebalina we balabira obusiraamu. Abasiraamu batwaza bata. Omubaka wa Gomba West County mu Parliament Rubina Gweme Rwakoji asiimye Supreme Mufti olw'omulimu gw'okulwanirira eddiini, bw'atyo n'asiima gavumenti olw'okubayambako ku bintu ng'enguudo mu kitundu kyabwe. Naye ku olwo kye nzijjukira bwe twatandika okujja ngo entambula nga mbi nnyo nnyo nnyo, ng'omala essaawa nga 8 wakati wa 8 ne 10 okutuuka wano. Naye njagala okwebaza gavumenti, luno oluguudo nalusaka ne baluteeka mu nnyunula, lwali lufunda nnyo nga bw'oyitamu bino ebiroole byamata nga bikusuula eribbali ebyamanda. Naye kati baagaziwa bamini lwagaziwa baakolawo ne lubeera lulungi okuggyako nti enkuba lwetonya amini buli kutonya oluguudo lwononeka ate kyetegerezebwa kubanga enkuba tugyagala. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shaban Galabuzi asiimye abakulembeze ba wakati bano okukkiriza okukwatagana n'abamadiini awatali kwekkiriranya mbitiibwa n'ettoffaali libataddewo okuyambako. Aye ne twebaza n'abakulu bano etutadde okukkiriza okutambula n'abakulembeze bano, kuba oyinza okwagala omu n'akweggyako okanda kumusembera nga yeeyongerayo, naye twebaza okukkiriza okutambula n'abakulembeze baffe bano kudala obusiraamu. Twebaza benna ebikoleddwa n'ebikyakolwa okwongera amaanyi mu ddiini yaffe eno busiraamu. Eddiini eno eyitibwa busiraamu. Busiraamu kitegeeza mirembe. Muzimu ku nsonga enkulu ezitambuza Supreme Mufti ategeezezza nti kwe kuzzaamu abantu essuubi okukkiriza mu bakulembeze abalina ensa abatagenda kubayiwayo. Kwe kuzzaamu abantu essuubi kubanga omuntu abeera eno n'awulya ebiri e Kampala n'aggwamu essuubi nga wuli omukulembeze nti ate ebintu by'obusiraamu byebitunze. Wadde okubeerawo abajjayo baga nti aa kino kiri bwe kiti ne baddamu essuubi kubanga ebintu ebitundwa bituwebwabala abantu aba wansi ne babiwaayo kaali wawuli eri waggulu nti ate babitunze baga nti amaanyi gabagwamu, naye tulina okujja okubategeeza nti aa tewe tuli ku lw'obusiraamu okubeera nga beerawo obukulembeze obuyinesa. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukuru. Sikanyo, natekyakulaba.